ali confession mukole uri otya munange jendi tinacho kulika kulika zegendi ndaja na bibawe bya mabikume tujja bikuma abali wano babuze ko munange rema mukole wa formulonji abami na bachara mbaramsiza amanya ganya ze rema na makula chara sebenya tupi It is the final channel, Zanella alongside SPV Graphics. Amauli raga chatambulira ku muchala omugwe baita Rema Namakula. Muchala Rema ono Namakula aze atabu video obwenjawulo ku social media. Mulabika video we yagamba abatu agaliza, obate mtu agaliza. Olabika video ka kebi mulinga mulage motoka nga sebunya yakakoze. Aze kati paka wanu recently yabadde ku mukolo nga ayimba bamwanjulanga mugole. Kinano Chitu yambie kechi nchimu, story no yalie tandika, ya tandika anga mbu. Netu gambo wae, mbula wikawa naba imbi bali mkuzanya film. Ne, enda kujezi yonge doko sembera, because wunaba aliba sirise. Rema anga sirise, sebunya sirise, bifana njibye vyogera. Netu gambo wae, Rema alabika alia akola video. Manyi, wali wame imbi ya akola ko video yonga, alinye kuchizimbe mbwa yagala kwene gula gwene. Netu gambo wae, na ye, na mubiru ubichi. Kwa kendo zula, anga yali akola video ya aluimba. So, story ya Rema soko kuhita huu. Tuwa soka netulubo zanti. Omuchalo ono vane bawe Kenzo. Bali mukabadika showbiz. Kenzo ya gala kola concert. Rema ya gala kola concert. Vaga gala kola siri muyembe. Natulubo za maulile. But as time has moved on. Katibita nisovira yodala. Era mchala Rema Namakula. Yee anjulanga mchala Sebunya. Alindirira. Agenda okubeera mukyala Sebunya to be Yerema katike ka video yako kuteredeyo olabeko gambe ndi banaye no chano yerete ebintu nga bya mazima tetupapanyo kuleta maulire tusoka gatu yandugetegereza ne tugabawa abasinga babadde bafunyemu okutya nti mukyala Remono yakola omukolo nga tetumanyi bwolaba ka video yako nga bamuyita mugole Yerema yatuwa kadi Ngeja tatu bulira kukuchala netulaba bifananyi okutya kubadde kuyise mu singa bagamba Rema yakoze mbaga mukama akavidi akokola ba simbaga ya Rema yabadde no mugole gwafulumya kati ngeri ja afulumyo mugole omanyika tibuli akole mbaga ayita Rema yatambulira kama ulire yatambulira ko kamera so tukiriyalinze chintu ekyo wadde ngambe zibadde zitambula nti mukyala Rema yamaze dembaga ye tanna malambaga yabadde afulumya mugole ke kavidi yako ke mulaba katambula so Temba na kutia tujja bayita ku mbaga twabagamba kadi zili kukabawo kadi zili kukabawo waliwo abantu abamunga ebirevu byabalemesa ofuna kadi kaloko pyo je baleko abantu abo ebirevu sigambye nti kaloko pya abirina sigambye nti abirina jase ebirevu byatulemesa ofuna kadi naye tujja mukubanga tuteekayo Facebook live omukolo mujja gula bawo ku YouTube live tujja kubera one kamera ngaziyimiridde Buli atafunye kadi teweta antara noja kadi zafe balonde mu. It is the final channel. Zanella looks at SPV Graphics. We out.